windi nnungi nnyo okutandika olugendo n'obuwanguzi, kintu kikulu nnyo era moral. Just tubadde surprised nti tugenze one goal down, naye abasambi ndi musanyufu nti basobodde okuadjustinga ku tactical changes ze tukoze mu dressing room, ne tugezaako okubeera n'omupiira n'okugezaako okuba aggressive nga tuguyina, tumaliriza tutebye goalo biri mu second half. So tiimu gye tusambye njyebaza nti etaddewo challenge ennungi, naye n'abasambi bange basobodde okukomawo mu game nesobola okugiwangula. Ekisinga obukulu ku game esooka kwe kubanga tufunye obubonero busatu. Tiimu yaganye okugenda mu final third opponent, twaganye okuharashinga opponent ne tubawo obudde. So kyatuleetedde obuzibu nti ne tuba conceding a goal, ne tu conceding a goal gye twaleete tusuubira, naye the game ya 90 minutes tusobodde okukomawo. Kwajayo kachanchu mumakata second half nga yakaddemu, tulowooza atakuwadde kimala mpasta. Ya tatuwadde kimala nga tetulina mpiira, naye abadde asirowinga n'ataxi zaffe mu biseera ebimu nti tubadde twetaaga omuntu asobola otuta mangu, ate tulabye nga mubasambi be tulina Kiwalaza asobola okukozesa omupiira ogwata asobola otuta, asobola otwongerako speed okugenda mu maaso. Response ebadde nnungi. Wetaaga kwongeramu wa mudigemu eddamu? Ya tujja kwongeramu, just kwongera kutereeza bye tulina kukola, naye game esooka bwetyo. Tugenda kwongera okutereeza engeri gye tukuuma omupiira, engeri gye tukola nga tetuguyina, n'okukuuma ebifo byaffe, tulabe nga tusobola okufuna obuwanguzi.